Omuloodi mmeya wa Kampala Salongi Elias Lukwago yeekubiridde enduulu ku poliisi ya Kira Road mu Kampala ng'awaabidde omwogezi wa gavumenti Zephania Ofono Opondo okumwewerera okumutta n'okumukuba. Sharif Lukenge, kaltuvire ku ntono. Muloodi ow'ekibuga Kampala Alhaji Salongo Elias Lukwago okwesitula okuddukira ku poliisi eya Kira Road. Ono alumiriza nti yabadde ku programu emu ya TV mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Wabula omu ku gwe yabadde naye mu studios Ofono Opondo munnakibiina kya NRM nti ne shot yawedde ng'amutiisatiisa okumutuusaako obulabe ng'agamba nti ajja kumutta okusinziira ku Salongo Elias Lukwago. Ono ategeeza poliisi ya Kira Road nti kaakati obulamu bwe buli mu matigga ng'ayagadde ajje yeekubire enduulu nga tewannabaawo kirala kimutuukako. Olunaku olw'eggulo wabaddewo show egenda maaso ku TV wabula sheyo teyawedde olwa Salongo Elias Lukwago ne Ofono Opondo okufuna obutakanya era show awe yakomye teyazze. Mu Lukwago ategeezezza bannamawulire nti ky'ekiseera abantu abakola mu gavumenti okukomya okulaga eryanyi ku buli nsonga nti omuntu bw'aba tasobola kubaganya birowoozo ku TV oba ku radio kuddamu bibuuzo ebimubuuzibwa nti TV ezo baali zeesonyiye naye si kujjayo mundu mu bantu na kugezaako ate kuteesateesa bantu. Nasituka n'angamba gwe tuyinza n'okukasuka nyinza okukasuka naye okujja wano mu studio ne mutunuulira bwenti ne mugaye yesebo kirabika okisobola kubanga wali ose ku muntu n'ayongera okutabuka n'atabukira ddala kakati buyasituse nangwa mu bulago n'ayagala okuntuga nengezaako mwetakuluzaako nga bw'alemeddeko ayagala kutuga nga sisobola mulwanyisa kubanga mmanyi of course ndi muntu ayagala okwata ebintu mu ngeri etali eyo yakusikaŋŋana era nga saagala nga ndowooza bwe namulwanyisa anything kiyinza okubeerawo naye n'alemerako nageza okulaba ntugira ddala n'akwata nenjigezaako mwetakuluzaako bw'ati then n'akwata ebitoji bino byombi n'asika nga bw'asamba yankubye emisamba gere mu lubuto n'akuba akuba ebikonde n'anzirira n'akwata n'ayagala okutuga bannange betwabadde nabo mu studio bagenze okulaba ngenamuseetuuse ku nnyoka abawadde babiyita ebyolubala ate ng'omusajja atabuse ayagala kunzitira ddala kubanga wano yasituse nabadde manyi ayina pisito agenda gijjayo kuginkuba yasituse nga n'akwata mu nsawo n'akwata mu kiwato nendowooza nti kati ajjayo pisito kunkuba amasasi kwe kumugamba nti sebo nzita wuno nzita naye nga bwe mbagambye ye yagudde mu bulago kutuga ne mwegezaako mwetakuluzaako asise kooti asambye emisamba gere mu lubuto akubye ebikonde n'embeera ku kimu ng'aze saagala kulwanagana naye kuba neewa ekitiibwa ate nga mmanyi nyinza okukola ekintu kyonna oba okumusukuma oba okumusamba nange musajja afiirawo ne banzigulwa ku misango gya mbata n'enguma ku lwa 8/8 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasa mayinja nze munnabuddu Lukenge Sharif wano ku poliisi eya Kira Road mu Kampala. Ebyeriyas Lukwago nga bikyali bityo minisita w'ensonga z'omukago gw'amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika era omumyukansooka wa saawa minisita Rebecca Alitwala Kadaga agambye nti amawanga gannamukago ogwa East African Community gatudde Tanzania mu kibuga Arusha okwekenneenya endagaano ya katale yakawamu nga kanye ku ngeri ku ngeri enkolagana gy'etambuddemu oluvannyuma lw'emyaka 18 bukyanga mawanga gano gabangawo enkolagana eyo ey'okusuubulagana. Minister Kadaga annyonnyodde nti mu nsisinkano eyo bakubaganyiza ebirowoozo ku nsonga mu ebiwandiiko ebikkiriza abatuuze mu nsi z'amawagano okutambula ekyere nga beetaaya nga basuubulagana ate nga bakolagana mu byenjigiriza ebyobulamu okwogera olulimi olumu olubagatta Oluswayiri n'ebirala ebiringa ebyo. Kadaga agambye nti okuva DR Congo lwe yeegatta ku mukago guno emirimu gyeyongedde okutambula obulungi nga n'ensonga ya Somalia okweyunga ku mukago guno ogw'amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika nayo yatunuuliddwa nnyo oluvannyuma lw'ebbanga eriwera nga Somalia esaba okwegatta ku mukago guno era ng'ekiteeso ekyasindikiddwa eri abakulembeze b'amawanga gannamukago bongere okigayagayamu. Netufuna ripoti ekwata ku DRC Congo okwegatta ku East Africa nebabulira nti abakongo bakola sipiidi nnyo twaba okutuusa ku nkomero y'omwezi ogw'omwenda naye baakomawo mu mwezi ogw'omusanvu nga bamaze ebyetaagisa byonna okwegatta ku East African Community kati tutegeka roadmap y'okuba okubayingiza mu ndagaano zonna ze tulina twafuna era twatumibwa tuli mu nsonga ya Somalia. Somalia yasaba dda okwegatta nga community ekyali
Elie kadeli ya tasika bali basabye okwegatta ku East Africa n'ebizu ne bijjawo ne kitabaawo kati baakomawo baddamu ne basaba era president waabwe twali naye mu lukiiko ngazze okusaba banne nti banaye mu ndowoozeeko njagala kubeegattako. Mu lukiiko lwe lumu olwo kyakkaanyiziddwako nti omukulembeze wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta asigaza obuvunaanyizibwa obw'okutebenkeza emirembe mu DR Congo n'okutabaganya Congo ne Rwanda abaali basobaganye gye buvuddeko ne banaaba avudde ku bukulembeze bw'eggwanga eryo. Wabula ono ategeeza nti wakyaliwo okusoomoozebwa kw'amaanyi naddala mu by'entambula maagano ga Namukago nga entambula ekyali ya buseere nnyo naddala entambula eyo ey'ennyonyi nga kizuuliddwa nti n'ennyonyi ezimu ez'amaagano ga Namukago ziseera nnyo okwogeraganya n'ennyonyi ezigenda e Bulaaya. Ng'ebyentambula nti ogezaako nga ku ntambula y'ennyonyi tukyalina ennyonyi tiketi emu ng'otambula muno mu East Africa ya sente nnyingi okusinga omuntu agenda e Bulaaya ate nga tuba tutambula dakiika ataano kuzuka dakiika asatu naye nga tuseeragana muno mu region. Ekintu tukyogerako ne tugamba nti atukitereze waliwo n'okugaana airline ezimu okugaanibwa okukima abantu mu bitundu ebimu vina tubitunulemu kandi nituga nti tuongerewa amaanyi tegeraga neno tulabe nti ebintu bitambula. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo okuba n'ekkubo erikutuuse ewuwo nga munnamateeka Sara Nakasiita bw'annyonnyola. Omuntu yenna ng'olina muliraanwa oba omuntu yenna naye nga okutuuka ewuwe alina kuyita mu ttaka lyo oba mu kibanja kyo kikakatako okumuwa ekkubo w'asobola okuyita nga tomukaayanyizza wabula ne muteesa ku bisale oba engeri gy'agenda okusasulamu era nga kino singa okigaana mu buntu omuntu oyo muliraanwa we atalina kkubo asobola okwekubira enduulu mu kkooti okusinziira kawairo namba 2 akamateeka agafuga enguudo oba kye tuyita Access to Roads Act. Kkooti neeragira ettaka eryo walina okuyisa ekkubo okulibalamu ssente zirijjamu era ne bakusasula ne bapima mita 3 okufuna oluguudo olumutuusewuwe. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo n'emiwendo ekya Uganda Bureau of Statistics WBOS kirabudde bannayuganda bongere okukekkereza ebintu bye bakozesa mulamu obwa bulijjo kubebeya ebintu era bisooka okwongera okwekanama katale ka Uganda n'ak'ensi yonna. Alipoota ekitongole kino ey'omwezi ogw'omusanvu bw'ogyegeranya n'ey'omwezi ogw'omukaaga eraze nti emiwendo gy'ebintu gyeyongedde okulinnya mu bbanga lino ery'omwezi ogumu n'ebitundu 7 n'obutundu 9 ku buli 10. Alipoota efulumiziddwa ku kitebe ky'ekitongole kino mu Kampala eraze nti ebyentambula naddala ebisale bya bodaboda ne taxi gata kamafuta emmere amazzi agakozesebwa ewaka n'amasannyalaze bisinze okuleeta embeera eno okwonooneka. Alipoota n'esomeddwa Aliziki Kawuda Lubega ne Juliet Nakayenga abakugumbya ebibala okuva mu kitongole kye kya WBOS ng'eraze nti disitulikiti y'Embale gy'esinze nti disitulikiti y'Embale y'emu ku ezo esinze okukosebwa ennyo mu bbeeyi y'ebintu okulinnya bw'ogeraganya n'omwezi oguyise ogw'omukaaga neddirirwa disitulikiti y'Eggulu Arua Fort Portal Masaka ne Kampala so nga disitulikiti y'Embalala y'esinze okuba nti mu disitulikiti y'Embalala embeera eri yadde yaddeko. Aliziki Kawuda Lubega ne Juliet Nakayenga bagambye nti emmere eya muwogo kasooli amagi enkoko amatooke gatako n'amafuta bye bisinze okulinnya bbeeyi kyokka nti ebintu nga nnyama n'enva endiirwa embeera emiwendo gitandise okukakkanako. Nti akawunga bw'otunuulira omwaka 2021 omwezi ogw'omusanvu kaali ku 1957 ssaawa ya kaakati akawunga kali kaakasooli kali ku 3343 ntiko akamwogo akaali ku 1512 omwaka oguwedde ssaawa ya kaakati kali ku 2354 omuceere omwaka oguwedde ebbanga lyerimu gwali mu 1366 mwe mukati omuceere guli mu 1436. Ebintu bwe bityo ne muwogo ali fresh nti kilo ya muwogo omwaka oguwedde yali mu 1665 ssaawa ya kaakati eri mu 8
mwabili mumusambu. Na mafuta, omwako guwede gali nga petroli ya limu nkumi nyamu wabili kati petroli ya limu kakaga mubivili mungaga musati. Na kayenga agambye nti ebbeeyi y'ebintu okwekana bennyo obwenkanidde wano. Kisaanye kibeere eky'okuyiga eri abasuubuzi batandike okweteekateeka obulungi. Tugeraageranya n'ebbanga lye limu omwaka oguwedde ebintu byonna bwebitwalira awamu byalinnye ebitundu musanvu n'obutundutundu mwenda. Kati bino kiki ekyasinze okubireetera okulinnya ebintu? Tuyina kye tuyita core inflation. Oba ebintu byonna bwe tubigatta awamu bye tukozesa mu maka. Bwe tubigatta awamu ne tujjamu amafuta, ne tujjamu amazzi, emmere n'endiibwa n'enva endiibwa oba kye tuyita food crops. Ne bwe tubijjamu bye tusigaza byonna ebintu bye mukozesa, akawunga, ennyama enkoko, ebintu eby'empeereza ebisigala ebyo byonna kye tuyita core inflation. Era bagikozesa nnyo mu bya polisi oba mu kutegeka. Kutegekere gwanga. So ye yasinze okuleetera miwendo gino okulinnya nti nayo yalinnye ebitundu mukaaga n'obutundu tundu busatu bwogeraagerana n'ebitundu bitaano n'obutundu tundu butaano bye twafuna omwezi oguwedde. Omusango olw'etandika no Dr. Kizabesi Genese Mwewota Lubega Mukaaku bavunaanirwa okukuma mu bantu omuliro kkooti egongezaayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 2 Septemba era n'eragira oludda oluwaabi okuwaayo obujulizi bwe bagenda okukozesa mu musango ogwo mu nnaku musanvu zokka. Omulamuzi w'eddala erisooka wa kkooti ya Buganda Road Asman Muhumuza yayongezaayo omusango ogwo ng'akolera kusaba kw'omuwaabi wa gavumenti Ivan Chaze ng'ono era asabye kkooti isse ebbaluwa bakuntumya eri Lubega Mukaaku olw'obutalabikako mu kkooti leero. Besi jine Mukaaku bakwatibwa ne basimbibwa mu kkooti eno olw'ebigambibwa nti bakuba olukungaana olumenya amateeka ne bakunga abantu b'ekalakaasi nga bawakanya emiwendo gy'ebintu egyekanamye ennyo. Oludda oluwaabi lugamba nti wano nno bakuba olukungaana mu kikuubo ne Shauri yaako mu Kampala ne bategeeza abasuubuzi nti kyandibadde kirungi ne beerwanako ku miwendo gy'ebintu egipaala nnyo. Wabula omusango guno abakulu bombiriri bagwegaana. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu uvrage ebanda. President w'ekibiina ekivuga omupiira mu Uganda ekyafufa engineer Moses Magoga asuubizza ensimbi emitwalo gya ddoola etaano eri ttiimu y'eggwanga y'omuzannyo gwa beach soccer eya Sand Cranes singa eyitawo okwesogga empaka ez'akamalirizo eza Africa Cup of Nations beach soccer ez'omwaha guno. Uganda Sand Cranes yakuzannya ne Comoros nga musanvu omwezi ogujja ogw'omunaana mu kisaawe ekyafufa Technical Center Njeru era omupiira ogwo gugenda kuba gwa kuddingana ng'oluzannyo olwasoose Comoros Uganda yaluwangudde goolo 5-2. Magoga agambye nti ensimbi zino emitwalo etaano egya ddoola zigenda kubagabanyizibwa abazannyi bonna n'abakungu abali ku ttiimu abawerera ddala 25 nga buli muntu asuubiziddwa okufuna ensimbi 12,000 eza ddoola. Omuwanguzi wakati wa Uganda ne Comoros wakuyita obutereevu okukiika mpaka ezaakamalirizo ezinaabeereye Maputo Mozambique okuvanga 2-1 okutuuka nga 3 Oktoba omwaka guno. Bannaffe agesaawa zino kangamalirize mbufunze. Omuloodi meeya wa Kampala Salongi Elias Lukwago yeekubiridde enduulu ku poliisi eya Kira Road mu Kampala awaabidde omwogezi wa gavumenti Zephania Opono Opondo. Zephania Opono Opondo nga amulumiriza okumuwerera okumutta n'okumukuba. Minister w'ensonga z'omukago ogw'amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika era omumyuka asooka wa Minister Rebecca Alitwala Kadaga agambye nti amawanga namukago gatudde Tanzania mu kibuga Arusha n'okwekenneenya endagaano ezakkaanyizibwako wakati w'amawanga namukago gano n'okulaba engeri gye gayinza okwongera okukolagana mu by'obusuubuzi n'okutegeragana mu bintu ebirala ebitali bimu. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku miwendo ekya UBOS kirabudde bannayuganda bongera okwekkiriza ebintu ebibakozesa mu bulamu obwa bulijjo nti ku bebbeeyi y'ebintu era bisobutakendeera neyongera kupaala bupaazi. Bannaffe ge mawulire.